no laba love okuveri abana be soloti banangimwe balikwaliriza president wa gwanga Mutambule! Yes, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital.
ayo kumiteko abantu basanyofu abantu basanyofu Yes, I'm on the drama. Kuru Junior TV. Better men are waiting. Yeah? I'm a Buza Kuban. Viva power. Viva power. Viva power. What does the bank say about president? Yes, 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 yes
tunamgeni wote ya mujambo. Nafurahi sana kwa mkuu kuresimu president hapa Kisoroti. Asante sana kukuja. Watu Uganda wote tunafurahi sana. Ye ndio. Tubasanyu kide, mwebale kuja, murabie, Soroti has already spoken. Teso has spoken. Normally they say, our enemy say that it is just a matter of town people. Bobi Wine is popular in Kampala. Bobi Wine is national platform in Uganda. But now the world has seen yesterday we are in Kabong. Kabong spoke. Karamoja spoke. Gachwala bia Kabong wa chade chitia. Bayokete. Walaze Gwanga. Seven wamulaze ni tebacha mutia. Tebacha mutia. Eno. Mbari magamba. Eni UP. Yemu Uganda woka. Wakuni nyoko. Zembuta. Seyega bachirabye. Bandage. Omukule beta wa istani. Isawa wamukua teko. Gamba, you are the man in the middle.
Thank you.
baba wende okubanga nkuweereza wende okubanga nkuweereza buli kimu wende okubanga nkuweereza okuwa ku bantu ab'enjawulo abantu beno batugambye nti eno gye tuli balimu okutuyisa wala people power Bobby Wine tuli soloti no mukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobby Wine abana be soloti olaba vibe mweri nene mukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobby Wine bamwaniriza mbitibwa bamwaniriza mukwano ngabo abana be soloti banange mwe bali kwaniriza mukulembeze mwe bali kulaga mukwano mwe bali kulaga manyi yabali balowooza mbuno Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobby Wine abombuganda bokka bamwagala abombuganda bokka bamufaako era mbu lwakubava muzaala mbuganda yensonga lwaki bamuwagira kati nno yeno bantu bagambye ffeno tuli soloti abadde balowooza muno esoloti Kyagulanyi tayagalwa mbu esoloti Kyagulanyi taliyo mbu esoloti abantu bayo tebamanyi Kyagulanyi kakati nakasiza olunaku olwaleero nti ate soloti nayo ndalamu soloti nabo bafanyira baagala nnyo Kyagulanyi Ssentamu soloti soloti efuse soloti jetuli kali bonabambogo kali soloti afuse kirala Uganda anenga soloti bwato bwali omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobby Wine ajali era abantu bamwaniriza mbitibwa bamwaniriza mukwano bamwaniriza n'okwagala okuba nti atatuuse mu kitundu kyabwe kino kye soloti banange ebigambo byadde bingi gagamba eyo tajafunayo bantu tebamwagala tebamuwagira era eno amakubo gonna gasibiddwa bagasibye nga bali ku kimu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobby Wine tatuuke soloti era atafuna abantu naye olwaleero baswadde olwaleero bakasizza nti nno ate Kyagulanyi omukwano gwalina oba connection gy'alina ne bannayuganda ndalamu si byebiri ebyabwe baali balowooza akino kirala era abantu bamwagala nnyo nga bannayuganda era bamufiira Tuli soloti omulungi atulaba akaseera kano nze nkyakuwa ku bantu ab'enjawulo okulaba nga bakubuzaako sibabaleko ngamba nti okomyewo mukwano
abantu bagamba ekinya kisuse wano bagamba ekinya wola baba yimiride kinya mama how are you you okay I will order a chinya. Thank you.
Yes, Muranga. Subscribe. Thank you so much.